Katikkiro wa Buganda munnamateeka Charles Peter Mayiga mwennyamivu olw'engeri ebitundu ebisinga okuvaamu emisolo egiyimirizaawo eggwanga okuggibwako obuggyibwa ensimbi kyokka ng'enguudo tezifiibwako kyagamba nti kino si kya bwenkanya eri abo abasasula emisolo. Neewuunyiza okulaba eno ewajjudde amakolero agavaamu omusolo omuyitirivu ng'enguudo zonna nfuufu njereere na binnya. Enguudo zino bazikole kubanga mmwe muwa omusolo gavumenti gwe yeetaaga. Ono okulaga obutali bumativu buno abadde alambula ekibangirizi kya bannamakolero eky'Ennammanve ng'ayogeddeko n'abakozi abakolera mu makolero ag'enjawulo mu kibangirizi kino. Mukuumaddamula atuuse Ennammanve ku ssaawa 5 ez'okumakya nga yaniriziddwa wakati mu mbutu n'amazina amaganda ku Ssaabasajja nsimbi okubadde Santosh Gumute enzaalwa ey'Ebuyindi wamu n'abalala n'oluvannyuma n'alambula amakolero gano ng'atuuseeko mu makolero ag'enjawulo era n'ayogerako eri abakozi n'okusingira ddala abakola emirimu egya wansi. Abakalaatidde okweggyamu omuze gw'okulowooza nti bakolera bakama baabwe ng'abasabye okukola nga bamanyi nti kampani gye bakoleramu yaabwe kuba obuzibu bwe bugwawo mu kampani zonna mwe bakolera baba wansi be basinga okukosebwa. Asooka okubonaabona nga kampuni efunye ekizibu ye mukozi asookerwako. Bano abakulu babamanyi, amakampuni gabamanyi, gasobola okubakwakkula ne gabajja na wano ne gabatwala. Naye ggwe musajja wattu wava kyamusansala okola tofaayo kampuni bwegwa era gw'ojja okusooka okudda ewamu ekyamusansala. Naye kampuni bw'ogitwala ng'eyo n'okola n'omutima gwo gwonna kampuni ekula naawe omulimu n'ogukuuma. Abalambululidde ensonga lwaki kampuni zitandikibwawo omuli okukola amagoba, okuwa emisolo ate n'okutonderawo bannayuganda emirimu egyafuuka egy'ebbula ng'ebikooyi nga n'olwekyo kikulu nnyo okutwala omulimu gw'oba olina ng'ekyebbeeyi. Omuntu yenna okubaako kyali okubeerawo mu bulamu otukuba ng'okola. Ekyokusatu okukola ku ssente oba amagoba kubanga ate bw'etakola magoba eba yatandikibwa lwaki. N'ekyokuna okusasula emisolo. Yes, Santosh Gumute nga mukugu mu kukola langi asiimye obwakabaka bwa Buganda olw'okulwana ennyo mu kukulaakulanya abantu nga wakati mu kwanukula omulanga gwa Ssaabasajja ogw'abantu b'okuba obumu ategeezezza nti kikulu amakolero okwegatta bakolere wamu mu kutumbula ebyobulamu by'abantu. And through you, please extend our sincere appreciation to His Majesty the Kabaka of Buganda, Ronald Muwenda Mutebi. He has ensured the continued prosperity and development of the people of Buganda and provided a welcoming and peaceful environment for every tribe and nationality to coexist within his kingdom. N'abakungu abalala bawerekeddeko Katikkiro baliko bye boogedde era ne basiima bannyini makampuni olw'okuvaayo ne bakolera wamu n'Obwakabaka bwa Buganda ekibutadde ku ntikko. Okussa amaanyi n'essira mu by'Obwakabaka. Tuyina ebintu bya environment, tuyina emizannyo mingi gye tugenda okuleeta era tubakunga, and through you MD would like to tell you that there are very many initiatives, low hanging fruits that you can still latch on, invest in every kind of way. Baliko endagaano ezimu ze bataddeko emikono okukolera awamu n'Obwakabaka nga babuwagira mu bintu ebitali bimu ng'okunyiriza Bulange ne Twekobe nga kw'otadde ne Butikkiro. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa KSTV agaleero.